kale mwana mulenzi avayo naye ng'ajjudde. How you doing? Mwana oli otya? It's on your face like this. Kiki face yongeri bwetyo ki ekibadde? Dominica. Mwana Dominica. This guy. Mwana Dominica oyo. Yes. Now our class so they don't want to be around. Mwana yefudde ekirala abuwala bonna mu kiraasi abusazeeko. You guys. Gwe. It is so annoying. Mwana unanyiiza. They are walking to our class. Olaba nange kennyini. Forget that. Okuva we yayingira kiraasi abawala tebakyatulabawo. Was annoying part of us. Balaba Dominica. Whenever Miss Laura comes into the class, Okimanyi? she looks as if Ne Madamu Lola wajja mu kiraasi. Ayina ng'ejja mutunuuliramu mwana ng'ow'enjawulo. Doesn't talk to any boys in our class. Mwana oyo atuvukidde akayinja mu ngatto. Kale ye mulungi ize naye abawala bonna balaba ye. I didn't know anything to him. Mwana ate gwe kati bano banyiivu. Obusungu babuyina ku mwana mulenzi Dominique mulungi ye mugezi abala bonna gwe bagwirirako. Love y'essomero gye tulaba. Yes, kate katugitandike tuli ku kintu kyaffe ekyokubiri tugenda kubanga ate tutandikirawo awatali kumala budde naye nga nkujjukiza nti best mukwano ate nkusaba osobole okulikinga bambi likinga kati osubscribing obanga obadde tonnaba ne ka like kanyige essaawa eno yennyini so nga ate mu ngeri enjawulo gwe yeteesizo ofuna t-shirt ya VJ JoshK4 Publicity nkugamba nti nokubiraako ku 075873 ate osobola okufuna t-shirt esatu situndu t-shirt yokka so nga toba oyagako enfokiira giba emitwalo 5 gyokka. Ntumirako besiti wange kablaze mukwano gwange bamuyita Chef Josh omusisisisi. Chef Josh omusisisisi walinnya ate nga alina YouTube channel ja runninga era otekamu Chef Josh omusisisisi. Bambi kablaza webale nnyo omulimu gwokola mulungi nnyo. Ono ayigiriza kufumba, ayigiriza okufumba. Yagala kufumba ice cream, nkoko ya luwombo. Yagala kufumba ki? Kale nali sikiriza nti n'omuntu asobola okuyiga kosi kuweerere ku YouTube. Eyanditaddemu obukadde n'obukadde bw'ensimbi n'obudde. Nonya ku Chef Josh omusisisisi ku YouTube ensonga ogenda kubanga ozinyonyoka katugitandike. Kati wano we twakomye nga sister ageseako okupeereza brother awase omukazi omulala ave ku bigambo by'abaana. Don't worry. Kubanga abaana tebagenda kubeererawo taata ono mu bukadde bwe balina okugenda eri basajja baabwe kugamba balina ofumbirwa obudde bwonna kati kablaza n'amugamba alina okwebeereramu yadde abaana baaganya afune omukazi kuba bo beetaaga omwana ow'obulenzi at least anaakuza ekika kino erinnya lisigalewo. Have you forgotten our tradition? Namujjukiza ebyobuwangwa nenge nere kuterwamu ensimbi banaffe obetekebwamu ensimbi abatana construction finance nagamba abatana construction finance bakuwola ensimbi nomayize ekizimbe kyo so nga ate bakugobera ku byapa by'ettaka obasasula ekyapa kikuli mu ngalo bo bali sure kubanga ensonga bo baziri mu mitambo. Tana construction finance still balina amayumba mu bifo ebyenjawulo gwayagala ennyumba ewedde osobola ogigula balina n'amataka ku nguudo ez'ebbeeyi neza enjawulo kati abatana beekwate ensonga zo zijja kubanga ziggwa bulungi nnyo. Namba zaabwe buterevu ku screen yo boziraba kategedde munnange kati ate gwe top best eyafuna t-shirt ya VJ JoshK nga oyina ne kaadi yange eyo buterevu otwala eyo kaadi oba onkoonako n'otwalayo eyo kaadi ne bakusalirako ku nsalira ey'ekika ekya waggulu ku lw'okubanga oyagala VJ JoshK ate nga ensonga twazikwasaganya. Kati bino bye twasembyeyo okulaba ate katulabe biki ebitandika. Taata ye yagambye nti no ensonga kasooka zijjemu abaana be tajja kunyumya nabo ku nsonga ezo naye ajja kulaba ekyokikolera. Kati mwana muwala ono yeefudde omugezi. Jjukira ayagala oba alina crush ku mwana mulenzi Dominique group member. Kati ate alinamu ensonyi oli yabadde amufunidde yamukoledde project eno ng'alina kola bukozi presentation kati olw'okuba nti ensonyi ate ng'ayagala okubeera omugezi mu maaso g'omulenzi yasazeewo ate afune mulala yaba abimusomesa. Kati nkola ntya bino mbikyuse bikyuse ebyo byonna okoze ebifu omanyi coding kwegamba eyo koosi si mmere kulya kyensobola okugamba
kompyuta woba emirimu gya kompyuta toteekeddwa kola nsobi emu. Oyinza okukyamyamu binary code n'ogikyamyamu ne giwunya. Kati Let me go and call her. kangende muyite. Okay. Leka nze ngende muyite. Osege Going to call her, she'll be fast about it. yenna agenda muyite ate mu bwangu. Kati mwana muwala tannalabikwako kyokka ate alina okola presentation. Kati kasisa ke kabadde kayimusa ogenda omuyita omulenzi ne yeeteekawo nikaga what is going on here? Kigenda mu maaso. Madamu yoye madamu na maaso naye nga yerola mwene etandise. Kati kikazi kyattu ki adana ekituufu ebintu biganya okuyingira. Tola nti ekitwe kinene n'ebintu biganya okuyingira. Omugejjo gw'omutwe sige magezi nkubuulira sivumye njogedde bigambo bimwasaawo. Kati mwana mulenzi ngajja naye bakulinze. I don't understand the topic. Mbutuufu topic ennemye. Nothing is entering. Ebintu biganya okuyingira mu foloma. Copy, I can give it to present it. Era nze nagambye eri gye nakoze kati gwe jangu presenting eri gye nakoledde. Okay. Kale kiina kyakukola ate balina presentinga. Mwana mulenzi abadde yamukoledde already project ewedde ng'alina kubisoma busomi wali abipresentinge nga abimanya ennyo. Yeah, I think we should go to class now. Omanyi presentation You're fine. ku PPT oba PowerPoint eyina engeri gyegonza obulamu. Buli kimu baba kikuteereddewo wali osoma busomi onyonyolanga gwe omukenkufu. Kati naye amaana n'awanika agenda akole Algorithm for wakawo omulenzi. my sister, that for a reason. Basi kati anyonya ku kye bayita algorithm naye mwana wa jjajja bano basanyufu akikubye bulungi. For the program. As you can see, Nga wolaba the stated advantages before the kati nga program ebirungi byenjogeddeko waggulu ebya algorithm eno efficient for fellow programmers. esobola okubeera ng'etusobozesa okubeera nga tukola bulungi emirimu. Furthermore, I think that with this, Okweyongerayo we can make and distribute it nga tugoberedde algorithm eno coding for tusobola okudistributinga coursework buli omu n'ayanguyirwa kuba erimu n'engeri ya AI. Ekyo munnange obugalo bwali busufu ng'oyinza okugamba ye mugezi akulembedde okikubye. You also try to. Kituufu naawe ogezezzaako. Please don't mock me. Gundi gwe tonsekerera. Like everybody was saying in the class that you tried. Buli omu agambye nti okikubye. It's just that I didn't do the project myself. Naawe okimanyi project sebadde yange. Turns out she will give me a low score. Mbutuufu bw'anaakimanya omusomesa ajja kumpa sikowa ntono kati ani agenda omugamba. I would feel a little bit more proud of myself. Ekituufu kyo nandibadde nsanyuka nnyo singa nze yeekoledde project eyo ng'eva mu foloma lyange. Adda olaba You did wonderfully well. gwe byo ng'obitadde ku mabbali ekituufu okikoze bulungi opresentinze bulungi. You did yours very well, like excellent. Ekintu okikubye bulungi olina excellent. Excellent weebale. By the way, I also loved your topic. By the way ate naawe njagadde nnyo topic yo wagibreakinze bulungi. Ekintu kyabadde nnyo Magda. Ndowooza tugende mu maaso. Yeah. Kati transferring files nti zinteereko. Yes. Bali bati. Kati taata akadde ke nga katuka ku nno taata yeekimidde abaana bano. Kageeti kato nnyo bano bakulu tebabasuubira tooka ate era ne batoleka era tebalina nnyo omusango gwe bakoze. Not actually, I pick my kids. Munnange nzize kukima baana bange. Who are your kids? Baana bo baani? Mulimu Ada, Princess ne Joy. Call them for you. Kangende bayite. Do you want to come inside? Not that up. Wandize munda oba mbayite wano. It's okay. Bayite wano. I'll be right back, sir. Kale kankomewo mangu ddala. Taata n'akipima naga ekimadamu kino kiyinza okumadda mulinga ewange nekimada mulinga yootemu omugambo kati awalina kyayogedde mwe temulabye bw'atunudde abadde apima kyaki adeetereza bita. Ma, we're not done with our project. Don't worry, finish up. Kale temufaayo musobole okumaliriza project naye nga kitaawo akwagala mangu ddayo muba mumaliriza jangu mu ofiisi yange. Kati tukoze tutya kati madamu atampise ate kati kale tusooke tumalize katono 30 seconds. Princess, Princess, why would you
tell Dad that ne mazima ddala lwaki oyinza okugamba taata nti Ada ali she mulaavu likes him? kubanga amwagala ate n'omulenzi amwagala It's not enough for you to tell Dad. naawe si gwalina okugamba taata I'd have to tell Dad when she's ready. Ada yennyini muleka ajja kugamba taata wanaaba ready. Pretty sure Dad would have found out anyways. Ne gwe tokimanyi nga taata asobola kizuula mu ngeri yonna atya He would have found out. simanyi naye era ajja kizuula. I still think this is a bad idea. nze ndowooza kino kibi gwe okugamba taata I think it's the best decision. ate nze ndowooza kyekisinga. I don't know. I don't think butuufu simanyi kye tugenda kukola happy with this. naye Ada tajja kuba musanyufu ku kino. Kati ki princess olugambo lukyokya kyagala kutwalira taata lugambo nti Ada ali mulaavu n'omulenzi kwegamba twagenda kusoma naye Ada ali mu mukwano ne mwana mulenzi ani Dominique. Kati muto we ate nno omuto yalinamu ku magezigezi oba lusirusiru muto kwe kuvugamba nti munaye sirowooza nti taata ajja kuba ayagala nnyo ekintu kino. Kati Dominique aba atambula ne wabaawo kanakana akaveeri kamugamba doomu edoomu. Hey, Lisa. Lisa. We live in the same street. Kasobola kikiza nti tuli ku street yemu. I live like 5 street off. Nze ndi eri maaso ddala. So you have to walk that long. Utambula olugendo luno. Does it mean you guys don't have a car? Mwe temulina motoka ewaka? You see, Lisa, not everybody's privileged to get Olaba Lisa. life. Si buli omu nti munnanga alina ofuna obulamu obulungi. Feel that way. No, it's Kale nsonyiwe mba nkusobeza. It's fine. Nedda kiri okay. today's lesson. Lesson ya leero ebadde etya? That class so lively. Ebadde kiriya nnyo. Presentation. Ate presentation yammwe ebadde madda. Bakikoze bulungi. Lisa, Ani agambye ffe bagambye tetumanyi nti gwe akikoze ankolinnyireko mu bigere. Some boys out there, Kati taata ng'asalawo ajja abuulire ku muwala we. teenagers of your Taata age, yakitegedde nti omwana ono ow'obuwala ali mulaavu ku ssomero oba yafunyeyo akalenzi. say sweet things to you and them. Aga munanga omanyi abalenzi bano ab'emyaka gyo basobola okugamba ebigambo ebirungi Their actions aren't ne checked. bakusuusuuta naye ng'ate ebiruubirwa byabwe birala baagala kumanga badduke. I'm a smart girl. Ne taata Don't you think I would know when ndi muwala mugezi gwagamba esobola kumanya mulenzi oba nnimba oba tannimba. Gwe olaba I wasn't expecting that response, mbadde sisuubira ekyo kuva gy'oli but I want you to know that I trust you. naate njagala okimanyi nti nkwesiga muwala wange I also want you to know that era njagala okimanye smart people, nti n'abagezigezi sometimes they get caught up with feelings. fiiringi zibawubya. Abadde omugezi ku ngwe Just like you make mistakes, n'amaliriza ng'akoze ensobi. they take affection for attention. Omukwano gwabwe bwagazi bwabawulira kwegamba babussaako nnyo ebirowoozo. I don't understand why you're saying this to only me. Naye taata lwaki obigamba nze nzekka? Because I wanted to Kubanga njagala naye nga ffe tukimanyi nti taata ono abaana baamuloopedde, bato boono baamuloopedde ne bamugamba nti taata sisita waffe Ada ali mulaavu ku ssomero ayina omulenzi gw'alina Dominique. Kati taata n'agezaako ayite ewala amubuulirire njala tuginnyonnyoke. anybody, anything, no matter the pressure. Kati munnange ng'ayogera omugamba nti munnange njagala obeerenga Understand you. weesiga ekintu ekituufu, weesigama ku kintu ekituufu. Still, why are you saying this to only me? Ne taata lwaki obigamba nze nzekka? So you are the adult. Olina ky'oyisaawo. Gwe mukulu. Perhaps you pass the message to your sister. Kati njagadde mbigambe gwe naawe ofune ekyokubuulirira abato bo. Yeah. Kale taata naye simanyi oba abitegedde oba abitutte. Kati taata aba afuluma bw'ati sisita we. I'm almost done with dinner. Kansooke mmalirize ebyeno lindako gwe. Since you came around, Mother, kids have resigned from their domestic chores. okuva ewajja newaka abaana bano tebakyakolako ku mirimu gy'awaka yadde. But brother, that is why I'm here. Naawe brother ensonga lwaki ndi wano. You're around. Let me relieve them of this. Nze kankole bo bakkakkanemuko banaakola oluvannyuma. Just to them. Kirungi naye They don't become lazy and by the nze ndowooza bwandibadde osheyalinga okola ku kino bakole kiri baleme kugayaala nnyo. Okitegedde? Ye taata ye baaba nkitegedde. N'ekirala oba something is bothering me. waliwo ekiri mu kuntawaanyaamu kikyate. You know these kids are growing into
women. Olaba bano abaana kati bali mukula bali mukazika bali mufuuka bakazi. Omanyi omulenzi asajja kula ndowooza omukazi akazika. You talk to your kids about Manyi abaana bano bali mukazika naye education. ddi lw'oteekeddwa okwogera n'abaana ku bya sex education kwegamba emisomo gy'okwegalabanja oba emisomo gya love. Kiki waliwo ayi mu love n'omuntu omulala? Princess and Joy told me about Princess ne Joy crush. bambye ku Ada nti alinayo omulenzi ku ssomero eyo. So crushing on her. Ate muno omulenzi naye bw'ati amufa. That is giving me a very serious concern. Era kati ekyola kinumizza omutwe nnyo Kamala. Simanyi kyakkola. Kati agambye sisita we waakiri abe amubeererewo ayogereko n'abaana bano ku nsonga za sex education kati ng'abatuuza. I know you girls are still very angry with me. Kimanyi baana mwe mukyanyiigidde. Promise you when you grow up you will understand. Naye nsuubize munaakula mujja kimanyi. Affe tetwagala kimanyi ekyo ekyataata okuwasa oba tukaddiyo oba tuli bato tetwagala mmanya. Anyways, kale that's not what I came to discuss. Eyo si ensonga enkulu lwaki nziza okwogera nammwe. Let's talk about oze twogere ku kyoba girls. Abawala mmwe. Can I ask you something? Mbawuzeeyo ekibuuzo. Tuli. Okay. Kati. Are you curious about anything? Wandyagadde There's something okumanya you want to know ku bintu nga about relationship, kwegamba omukwano, no, pressure, obwagazi, sex, okwegalabanja. Is there something you want to know? Ebintu bwe bityo waliwo kimwandyagadde okumanya. What's going on in this house? N'ekyo ekigenda mu maaso mu nnyumba. Sex education with me. Taata yakwogerako nange ku by'okwegalabanja wano. Ate naawe byoze nabyo. So you know what sex education is? Kitegeeza omanyi emisomo gy'okwegalabanja. Okay. Kirungi. Well, I don't know, since you know what sex education is, I mean, kati adana engeri gy'omanyi ku bintu by'okukula okukazika. Conversation about it, you know, osobola about everything. Okukkiriza entubinyonyolamu kwe ntubyogerako ffenaano ne batoobo. Okiraba oti? Stuff you hear in school. Kwegamba ng'emuli ku ssomero. The boys that like you in school. Abalenzi nga babaagala nammwe mubaagala. Possibly like too. Kwegamba nga baagala ekintu bwe kityo. School. You know. Kano kaaseka kubanga senga alina bye yamira. Abaagala omanyi muyinza okulowooza bigambo byange. Abatutuulira ne bakkiriza banyumyemu ku bintu by'omukwano ebyo engeri gye bali nti bali mu vubuka. Taata oba mu meeting munaaba n'abaamu. Kati taata wajja alina ekintu ekimubobbya omutwe n'agamba mazima ddala ensonga zino zima kuba bwe ziti oba ensonga zino ziri taata alina kyatategeera anti muntu mukulu. Okay, my darlings. Kale baana bange. Good night, auntie. Good night. Good night. And my big baby. The big baby. Good night, rest, okay? Kana ekikulu kye kyasinza okwagala ddole. Ati baba tobakole batya. Mwe. The both of you. Mwe ababiri. You both have something to do with this, right? Muyinza okuba nga muyina kye mumanyi ku bino. Sikyo? It's a light, princess. Alimba princess yaloopye. I know it. Gwe nakitegedde kantu gwe. Nakitegedde. You guys are doing ne mmwe mukola ki? funny. Sebisesa nno. Ne bamusekerera. Ate Go and sleep. mugende mwebake. Mugende mwebake. No, we're still. Nawe obudde bukyali taagala. Ngambye mugende mwebake. Saa yakwebaka. What are you guys with? Nemwe obuhama bwaki bwe mwekubaana. Najjayo essimu. Agamba mwe ababiri mmwe. What are the both of you talking about? Nemwe mwogera ku ki? Naye n'ajja bamukuba akaama. Tubadde tugamba. It's so funny. Gundi mmwe tebisesa.
Why? Roza twebake baba tumuleke abaabe. Kati taata alina byalowoozaamu. Why do I feel like having a close contact with her? Lwaki mpuliranga ali okumpi ennyo n'omwana muwala oyo ani? What is the meaning of this word feelings? Mazima ddala lwaki nina empulira bweti? Lwaki fiiringi zijja? Taata alina fiiringi z'atandise okufuna. Taata taba ne fiiringi za maadamu w'abaana bano. Banange essomero lyonna bagenda teddiza taata ku maadamu, abaana ku baana. Katugirabe kati taata ng'avaayo waggulu tula mu ddiiro abaana waliwo. Well, call your sisters. Wayita basisita bo. Let me drop you guys off. Njaga bavuga batwala. Drop us where? Okututwala taata. At your summer school, of Ku course. ssomero temugenda soma? Dad. Ne taata. Saturday. Leero Saturday. Lessons on Saturday. Tetuba na lesson ku Saturday. Taata ekyoyoyo kibadde tekimutuma kusomera ate ku Saturday. Anything the matter. Kiki waliwo ensonga yonna? Ate wali. Ate wali. Does your teacher come around at all? Madamu wa mwabeerayo ku Saturday? No. Taata namanya ntya nga tetugendangayoko ku Saturday. It's okay. Kale tugireke. Should I still call them? Mbayite tugende? Don't worry. Baleke leero Saturday. It's okay. Weerabidde nti leero Saturday nyabo. Taata ayagala kugenda ku ssomero ate ku lunaku olusalirwako osoma. Taata nno yandibanga ayagala kwemuunya madamu. Taata ayagala kwemuunya madamu. Nze bwe ndaba ag'omumpapula we gaŋŋamba. Kati munnange ate ka adda tekaafuna olusujjasujja. Taata najja. Abadde atya oyo? Munnange ayongera kubuguma. You'll be fine. Ojja kuba fine muwala. Where is the princess and them? Princess ne Joe babaliwa? Here, Dad. We'll soon be done. Tuli eno taata tumaliza tujja. It's all right. Okay. Please, I need to go and get ready. Should I? Ne bambi nno ogenda kugamba wakiri muteeketeeke. I should bring him. Oyangwe tugende mu ddwaliro tumutwale. It's okay. Let them get done with their dressing. Kale balika bamalirize. Anything you can do to relieve her of the... Tugende ku ssomero then tukomeyo tumutwale mu ddwaliro. Kyonna ky'osobola okukola ekikakkanya pressure ndowooza kikole. Ndowooza kamuyiseko ekiwerowero okakkanya ka temperature. Let me just drop your sisters off to the school. Kale kansooke ntwale basisita bo ku ssomero munnange. All right, I'll be back. Ate tulyoke nkomewo nkutwale. Please be fast. I'm waiting down. Owaaye bawala mwanguwe njagala batwala. Kati omwana ow'obuwala omukulu Ada ye yalwadde. Kati taata kwe kusalawo atwale batoobe kuki? Ku ssomero. Nenga besiti wange Chef Josh omusisisisi ow'erinnya nkugamba nti nno naye munoonyeeko ku YouTube channel yo gwayagala okuyiga okufumba. Kugambye alinayo emisomo egy'enjawulo. Ate ekituufu kiri nti engeri gy'asomesaamu nnungi nnyo esobola okufuula omufumbi namige. Omukyala ali eyo leka kwesigaza emmere gy'omanyi okufumba nga ntono oba sinakindi nga waliwo enfumba ey'enjawulo gy'osobola ogikolamu nga togimanyi. Gezaako okulaba YouTube channel ya Chef Josh omusiisisiisi ate ensonga zigenda kuba nga zikutambulira bukwaku. Baawo muwe ku mmere naye yeeruma olugalo. Want to see your teacher? Kimulume naye ng'ewoomi alekera okulya eyo mu restaurant. Kati bano It's okay. bakimanyi taata To pick you girls. ayina koma mu mmotoka bagende mu ssomero. Kuno taata abadde agabagoberera. You know, since you started this your lesson. N'ababuuze nti taata lwaki oba oyagala okulaba omusomesa? Okay. Ati nga mumanyi okuva nga mutandika okusoma simulabangako mu buntu kumwebaza nsomesa. Abaana jjukira balina mission egamba taata terifuna mukazi mulala. Kyokka ffe twakitegedde taata ayina crush kati ate ku madamu waabwe. Ate abaana kwegamba oba kigenda bakitya wanno. Kati okudda mu kiraasi ate madamu naye alina engeri gy'ayambalamu oluusi ng'abayizi. Kati abakutuula ku tebo yo olaba wootuukira mu madamu n'ogamba bebi negiwunya.
kati mwana mulenzi ate yatuula ano ng'alaba Adda taliiwo. Adda tazze mu bayingira basisita be bazze naye ye tazze. Baleeti kama nabo ne batuuka. Obudde bwa madamu nabo buweddeyo aga kutandika somesa. Kabulaza mwana we bale kujja naye entebe eno nga nkalu. Adda ali muzaawa. Danga talabise. Kati mwana mulenzi ngamba obangende munoonyeeko. Ndowooza nge kadde ka madamu nako katuuse osomesa. Good morning, everyone. Muli mutya bannange. I welcome you guys to another beautiful week. Era mbaniriza mu weekend empya. Present. Nungi nnyo Kamala. I hope we all have that ready. Era kati ndowooza mwenna mwafunye edda project ez'okupresentinga. Kati. So you seem to need help. Wangambye oyagala kuyambamu. My laptop, and I don't know what I thought. Kati munayi simanyi byenyize ku laptop yange. Can I see it? Kandabeko? Ne bamuggyako ono eryo libazaalawo okubanga wabaddewo ayamba ate gwe n'ojja n'amagezi mangi era mwana mulezi tekyamuyisa bulungi n'agaba Dominique. If you don't get it, just forget about it. Thank you, Harrison, for trying to help. We'll see later. Naye balegezaako kunnyamba. Kangende ate abagezi ke bazze. Kangende nze. Kati onaamubuuza lwa sisita wo tazze. Ko ye nti mulwadde. Mulwadde yalwadde ki? Mulwadde z'abaana ab'omuwala. Zizityo oba abo batozimanyi zireke. Kati munaye n'amuyambako. We shouldn't touch that because... Wabula toddamu kunyigaawo kuba oddamu bigenda kuddamu bikyanga. Gwe naawe jangu tugende. Kati ono ye muganda wa Adda. Naye ate oli omulala ate si muzanyufu na kigenda mu maaso. Kati uginnyonnyoke. Kale mwana mulenzi avaayo naye ng'ajjudde. I do. Mwana oli otya? It's on your face like this. Kiki face yongeri bwetyo ki ekibadde? Dominica. Mwana Dominica. This guy. Mwana Dominica oyo. Yes. Now our class really want to be around. Mwana yefudde ekirala abuwala bonna mu kiraasi abusazeeko. You guys. Gwe. It is so annoying. Mwana unanyiiza. They are walking to our class. Olaba nange kennyini. Forget that. Okuva we yayingira kiraasi abawala tebakyatulabawo. Was annoying part of us. Balaba Dominica. Whenever Miss Laura comes into the class, Okimanyi? she looks as if Ne madamu Lola wajja mu kiraasi. Ayina ng'ejja mutunuuliramu mwana ng'ow'enjawulo. Doesn't talk to any boys in our class. Mwana oyo atuvukidde akayinja mu ngatto. Kale ye mulungi ize naye abawala bonna balaba ye. I didn't know anything to him. Mwana ate gwe kati bano banyiivu. Obusungu babuyina ku mwana mulenzi Dominique mulungi ye mugezi abala bonna gwe bagwirirako. Laavu y'essomero gye tulaba. Kyatubijjojjoke. Hi, Princess. Princess C. Oh, it's working perfectly. Muli mutya tuli oke. So, sample we discussed about. Ku kye twogeddeko oba tukoze tutya? Mwe mwogedde ku kimu ababiri. Exactly for Ada's number. Abadde ayagala namba ya Adda baaba. Bambi mugimpe nammwe. Gundi gwamanyi oba ogimuwe naye gimuwe ku lulonze. Gireeta. Kanjikuwe. 0758 74 31, right? Esembya 31. 34. Eyo. Gezo ogikube. Alright, ate tujja kulaba ate ekitundu ekyokusatu bigwerawa. Mwana mulenzi Adda. Mwana muwala Adda ng'ali mu relationship ne Dominique bakola kituufu bigwerawa. Taata nga tandise okufuna laavu ya madamu w'abayizi. Abayizi be oba abaana bazaala nga tebaagala awase mukazi mulala kigwerawa. Baana balenzi engeri gye batandise okulaba mu Dominique ng'afuuse Dominico Toretto bannannyini Fast and Furious kaguje waakuli omugezi ate nga mulungi kyampalaata kwegamba tole ki banaaba bamulaba batya bigwerawa. Naye nga njiweerezako abaana mwenna abali mu masomero ag'enjawulo. Light Schools Bulenga Matumida Konyo, Light Schools Bulenga waliwo ekibiina kyange kya TNL Team Drama Actors Club. Ngendayo ne mba training abaana abo okuzanya firimu. So nawe oba oyagala okuleeta omwana wo agwawa kwegamba asome ng'ate bwakuguka mu kitone kye muleete ku Light Bulenga tojja kwejjusa. Kati singana ate mu kitundu ekiddako ayagala okugula t-shirt weeziri
ate gwe abadde tannaba ku likinga bambi kikole ekintu ekyo tovanga tonna likinga. It's your boy VJ JoshK.